Joseph Kony ajja kujjukirwa ng'omu ku bateeka gavumenti ku bunkenke bwe yasalawo okugirwanyisa nga tennabukala bulungi mu ntebe. Ono yakola ebikolo bingi naddala ku bantu b'omu mambuka ga Uganda okwali okutta, okubba, okukwata abakazi ssaako n'abaana. Amagye ga UPDF oluvannyuma gasobola okumukeesa emmundu era n'addukira mu Central African Republic gye kirowoozebwa nti osanga gye yeekukumye so nga waliwo n'okuteebereza nti ayinza okuba ng'ali mu Sudan. Olw'ebikolobero bye yakola, America yamuteekako obukadde bwa ddoola 5 eri oyo yenna alina amawulire agakwatagana ku kifo ekituufu ky'alimu. Weekend ewedde abantu 61 nga kuliko n'abaali abalwanyi ba Kony 14 baakomezebwawo kuno nga bava mu ggwanga lya Central African Republic. Kuno kwaliko n'abakazi n'abaana ssaako abo abaava mu byokulwana ne bewaayo. Akakiiko akakola ku by'ekisonyiwo mu ggwanga aka The Amnesty Commission katubuulidde nti bano bakyali mu mikono gya ministry ey'ebyokwerinda. Debriefing abakyali mu mikono ya Ministry of Defense kati ekiddako tujja kubera involved to bawe kisonyiwo, tuba documenting, tuba wandike, tumanye baani bavaawa. Eno bwe banaavaayo ng'akakiiko k'ekisonyiwo katandika okubavunaanyizibwako. Bajja batwala nga Mijeera oba ogende gulaawo, bajja kumalayo obudde butono. Bwe tubakakasa nti kati bamaze okukola ki, tumaze okubawa psycho social support ne batereera, then bajja kumalayo time tejja kuwera maybe mwezi nga gumu oba ebiri tubatwale muki baddeyo. Olw'embeera bano gye bayitamu, akakiiko kalina enteekateeka ey'okubabudaabuda. Abantu abo tusooka kukola ki, kubabuulirira ne tulaba gundi problems ze balina, bwe baba balinamu obulwadde bw'emitwe, tulina partners be tukolangana nabo ne baba psycho social support. Nga bw'eri nkola y'akakiiko kano, bano bakuweebwa n'entandikwa nga tebannaddayo mu bitundu byabwe. Tubawaayo ebijanjalo bya kukola ki, bya kusimba. Tubawaayo kasooli ya kusimba, kulima. Tubawaayo omufalaso, tubawaayo n'obusente butono 2,300. Tubabuuzizza oba ng'ebintu ebibaweebwa eby'emitwalo 2,600 si bitono nnyo mu mbeera eno nga buli kimu kyereeze. Waliwo gye baava ate kati oluusi baba baakolayo ebintu kati bw'oba wa bingi oluusi tetwagala tuinkalejinge ki nti bw'ogenda mu nsiko ate tukuwayo ebintu bingi, tuwayo ebitonotono. Okusinziira ku kakiiko, waliwo abali abajambula ba Kony abasoba mu 10 abalinze okuzzibwa kuno oluvannyuma lw'okuva mu by'okulwana. Waliwo okwebuuza oba bano bwe banaddizibwayo mu bitundu gye baava bannansi tebaabalabe bubi naddala abo abaafiirwako abaabwe olw'ebikolobero bye baakola. Ate kirungi bwe baasabye ekintu kino, so tuli happy abantu abo bwe bakola ki, bwe bakomawo tetulabanga rejection teri y'amaanyi. Abaali abajambula ba Kony abasoba mu 208 be baakaddizibwa kuno.